basse mugenyi ne banna mugenyi akalulu kabawologoma omwana abamunyumya akakkiriza tubadde tujja nange taata netulirako mu bakulu balina okuva emisinde mukyagwa omutaka namutwe wangi atuwa wenseene nenkata mpulira taata netugenda enamataba ogambye otya batuwa omujulizi taata Kizito wanja ate tumutegeeranye banange engalo ez'amaanyi abawologoma taata kano ke kasemba omwana abadde atya taata kano ke kasemba mpulira mukulu otuwowa olugava mu kiibi wangi tukiibiriza mpolampola wangi paka ku ddumbiizi lyo Eh. taata tunakoma kisaayi tetugenda namayumba kubanga namayumba waliyo ekiriri mu ggomba abeewange engalo bandenga abaana bano tubakubira engalo ez'amaanyi kaagano nno kankubuuze emukulu bw'obadde ojjawo gw'olabyewo eggaali n'emu akitange taata sigirabye n'ekiziyiza nno sikirina mu kibiwuya wakukimbe kibakuleta ku mukube ez'amaanyi muzikubire taata abeewange mugira mulindako mukulu gwe jangu Mukulu. munaana awo oba onkondera oluvannyuma lw'ebyo mpulira Yesu bwe yamanya nti kaakano ebigambo byonna bimaze okutuukira abakatuliki tukikubire mu ngalo ez'amaanyi ekyawandiikibwa kituukirizibwe n'agamba nti nnina ennyonta katumwa ataata kyamazima kyabuwangwa mpulira kyannono mpulira kyabulombolombo mpulira taata omuntu yenna nazzikuna ekyamazima amatuufu ng'omwana bwe yakyalanga nga Kuraishi wazze wano mpulira yajjanga n'ebita bisatu ekisooka kyabanga kiggula luggi mpulira ekyokubiri kyekyenjogeza mpulira ate ekyokusatu kyekiwasa omukyala omwana abadde atakugambira engalo ez'amaanyi